Kuma ulile gafe kuruokuna tuakulaze mbozi, yabe vyo kweri ndechi solonga bakutatebeleze bwa. Okubana akakwate kubayeke raba ADF no kukukuse mundu munsawo za mugo. Kati abakulira asazewo, okwaze nkambi yabanonyi bobudamu. Enyakabande mwebagwiride kubisi omuli ebiso. Ebijambia okulina amafumu, enyondo ezamanyi, n'ebintu ebirala. Ekikwe kweto chino chikulembeddwa mu RDC w'ekisoro soro Captain Peter Mugisha, ngabadde na maje. Teki, kachukwe. Mukusoka wabadde wo kusiko muguwa na abakulira enkambi eno nga tebagala eyazibwe. RDC ategeezezza nti bakikoze kubanga tebagala bikolwa bya bumenyi bw'amateeka. We have managed to check in their cases, in their bags, and this is what we have found out. And there is a unique thing here that we are not yet understanding. Asabye ab'ekitongole ekikola ku banoonyiboobubudamu okwaza buli muntu gwe bayingiza. Ono alabudde ne bannannyini looji nti anaakwatibwa ng'asuzizza abatawandiisiddwa waakuvunaanibwa mu mbuga z'amateeka. There are some people who got a chance to come and register as refugees. And they have the cards of being a refugee. So for them, and of course most of them are combatants, as we have observed. Ali waswa, nekete atuzaliru wa iwe wakusakide guni rino, kuruwabu kede TV.